Naye okusoma si kyekikulu. Waliwo ekintu ekigenda okukuwesa omulimu nga tokoze na interview, n'agamba kiki mami? Ne mugamba z'empisa. Omwana ow'empisa aweebwa omulimu nga takoze interview ayinza na kujja buzzi ng'abadde ayina gy'alaga. Naka ye omwana afukamidde n'ambuuza, omwana akoze bw'ati, mwana gwe okola wa? Nkuwa omulimu. Kyekyo ekisumuluza ekisooka nga ne degree yo. Bajja kuyita interview. Bajja kuyita interview bagambe twetaaga ba graduates. Bajja kujja 30 nga mulimu naba first class. Kijja kutegeeza that qualification mwenna mugiyina. Kati what's the addition besides your papers? Kiki gwe ky'osukkulumye ku mulala ekisinga empapula ezo? Of course ujja kuba mpisa, ujja kuba smartness, ujja kuba buntu bulamu, ujja kuba ngeri gy'oyogeramu. Kati bye tutunuulira olwaleero, kubanga okusoma buliomu asobola okuweerera omwana. Nekyo oba obuulirira omwana wo, mugambe akulembeze empisa. Kyobula akatabo k'omusomo gw'abaana nze ke neewandiikira bakayita empisa ky'ekisumuluzo. Ebona bamugeza otya ng'oluzungu olufuuwa n'oluvunulwa n'oluteekerinayogera ne mulongo byatategeera. Nga tolimu mpisa, tolimu ka buntu bulamu, ne bw'otula mu ofiisi y'omuntu olinga ekisolo, tolina w'ogenda kukola, oba tewaliwo. Kyakyo nabyo tubirowoozeeko byonna.